The world is on fire. The world is on fire. Designer. To be, to be, to be, to be. Ay, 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 ay. The world is a tinanim. The desire. Sacrifice for you. You revive, yeah. I wanna be close to you. I wanna be mm, mm. Yes, man, yes, man, yes, man, yes, man. Mm. Mm. Jamuno twaweka video kan tugenda okugenda okunoonya ku ssente. Nkoko eno ewooma mu struggle. Babi Kyagulanyi antiriddeyo akakoko nanga basomesa eggwanga. Babi kyankoze. Babi kyonkoze. Babi Kyagulanyi kyankoze. Babi kyankoze ita munno tandika vidiyo eno. Kana akakoko kebayita ka mayonnaise. Ita munno babi anteredde akakoko. Babi sente zazze nazirabye dda maama Soolo, enkoko ngizeeyo baako neddute. Wala bulijjo mukola muti. Singa bulijjo mukola muti, nemumanya nti Lucifer abaako ne by'ayagala okulya. Ne mbitereeza. Kale enkoko ng'eno enkolera nnyo nga ngenda okubaako kye ŋŋamba eggwanga. Nkoko ng'eno. Babi kyonkoze. Gundi yakaleese nakalabye. Babi kyonkoze. Buno bwalunda kenyinyi nti abuguze nagamba buno abuguze buno bwalunda babi. Need to be back on duty. Babi kyonkoze bannonda. 1 hour ng'eri mu oven wansi eyo. Ita muno tandika video eno ninze gwe. Ita muno. Ita muno tandika ekigambo. Babi kyankoze okimanyi. Babi. Babi. Babi kyonkoze. Lwagiza Ssegirinya muzoke mujje wano. Bano basaaga. Babi kyonkoze. Nze bulijjo baŋŋamba. Bulijjo olunda enkoko ku biiki naye nga sikitegeera. Babi kyonkoze. Oba kwategedde nti no ebimotoka bimenye bimenye steering ennaku zo nakaabidde ennaku ne kugamba ebimotoka bimenye steering era ndimanyi ero nokunterayo enkoko. Babi kyonkoze. Babi. Tulina abawagizi ba Ssegirinya bawereko ng'olukumi. Museveni mutwalaganya awulire nti no powered and sponsored by Babi Chickens. Abawagizi ba Ssegirinya bawereko nga 1000. Amanye Museveni nti no powered and sponsored by Babi Chickens. Bannange onayebozaako oli mu Amerika nonsonyiwa. Onayebozaako oli mu Amerika ononsonyiwa. Babi kyakoze nze. Wona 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 okugulu wona. Eno yesigaddeyo. Babi. Babi. Kale wunye Bobby tagejja. Naye nga be balina enkoko ziri ezirimu kye bayita kyewundira pootwe. Bobby togejja. Naye omukazi alina obukoko yalaba. Nakakunyuddeko ne kakunywako ne nkalabako n'okukalabako nga konna konna. Obukoko obuganda buno. Kalina n'obusekere ku liiso. Only chicken. Yambuziza oli ati nemugamba only chicken. Nambuza obuzibu obusanga nemugamba steering esiiba engira. That is Babi Kyagulanyi. Nemugamba steering emmenya ekifuba. Nagamba weetagamu ebikokokoko. You need to eat good. Banatera okuwera. Ndi Museginya mulwa. Tusimala tukimala tutandika video. Ntalo ejizi wenjikwano. Mayonnaise. Mukyala Nubia nti wankoze nawe nakirabye. Mukyala Nubia nti wankoze nawe nakirabye. Manyi Nubia nono mulunzi wa bwennyanja. Kati Nubia natedde muno obuyamba buno obuto. Buno obuto. Ennyanja yiino ya mukyala Selector bamuyita Chomu. Ennyanja ya mukyala Selector bamuyita Chomu, yalima ennyanja Munyankole. Ennyanja ya Selector Devi mukazi we bamuyita Chomu. Yagirima. NUP egabidde. Bannange, ha, laba enkoko. Laba enkoko. Laba enkoko bannange. Kati kino kye mbagamba. Mugaba akenyanja kano. Mukyala Nubian ya bulunda buno obuyamba. Ngambe pinga akayamba kaba kalungi nnyo naddala buno obukerekere. Obunosonoso obwo obukerekere obufirya. Okali ojja kubeera ng'emmotoka zikumenya nnyo, ojja kubeera ng'ekifuba kitereera. Mukyala Nubian yakatadde ennyanja za mukyala Sekita bamuyita Chomu, naye nga Babi kyankoze. Mukyala Segirinya, mukyala Gunya yampedde era kawo. Manyi we nakasongola mukyala Joel Ssenyonyi ne ŋŋaana emmere ya mukyala Joel Ssenyonyi, balina Joel Ssenyonyi bamuloopa eyabba obululu. Amaliza ensonga ze. Nagambye sooka omalirize emirimu gyo. Mulokugatira Selekita wano ne mukyala Nubian. Mulumwe. Tandika video ka, tandika video. Tandika video. Tandika video. Tandika video kati. Babi kyonkoze. Ongambe ya breakfast ya nuku nga tonnaweereza ggwanga. Obadde oludde obba wamu. Onzikale. Yita munno. Tugenda genda kukola. Anytime from now. Yita munno tugenda kukola anytime from now. Basajja mivule obanga wandoze gana amata ge wateese gana osimanya agenda ezo galimu obutwa. Njagala kale ndabe wenfa. Me just want to say Allah jack everybody in a video kuli. Ngobirako 24/7 ogamba all right now Lucifer I'm there. Ajja kujja abeere nga abaako kyatugamba eggwanga. Segirinya musibe ebintu bingi ebigenda mu ggwanga baganda ffe akyali bawambe. Museveni anaatera okulayira oba taalayire. Bobi Wine naye agenda kulayira. Yes there mugafuli mufu the wala links. Uganda tennatebenkera tukyalinga bwe tuwali tunnakyusa the signal. Uganda ekyali mu mpa mugundi bweti mu mu babira batya. Uganda ekyali bweti bweti. So abakyala mwe besinga okubeera nga ntendereza jona luli bwe batandika video mukimanyi bulungi nnyo ntendereza nnyo abakyala babeera ku video zange kuba abakyala bakyasinza okubeera mase mase mugabe mulumizza enjala akakoko okamanyi ako muganda wange n'otunyanya wansi gwe wabinjigiriza mu maaso oteeka mu oven n'obimanulisinga se bayita manulising n'obuteeka koko bazigula wano naye tezemu nesangi musatu babi yagireese ne mugamba girekeza enkoko enkoko enganda nga sogireeta n'ogireeta n'ogiteeka mu oven waliwo amazzi ge batugulire gogula mu supermarket n'ogasagako obusaazi era seeba yeekola bwekozi wano awa ng'ogijjayo ng'otandika kulya mbadde nkyabagamba mmwe bawante Uganda tennatiriira Segirinya bamusibye katandike n'okusoma kwa Segirinya tandike n'okusoma kwa Segirinya kitegenda otutandikirako waliyo statement Besigye gye yakola lumu n'agamba nti abantu abakyazizza Uganda emabega be bantu abaasoma. That man was 100% right. Ngenda kubaga bye mwagala okuwulira abalala munyiige naye nga mbabulire bye mulina okumanya. Uganda abantu abakyasizza okugizza emabega be bantu abaasoma. Yes, because abantu tebalina kye batukoledde. Bw'otunuulira Ssegirinya oyo embeera ze bw'otunulira Ssegirinya embeera ze n'abantu abaamulonda abakawempe simanyi constitution Ssegirinya nga yemulaba this is a man who has hustled his way through okubeera awo tetufuddeeyo ayinza okuba on the ground of academia aba academicia oba academicians oba academics nga kikyabulamu naye Ssegirinya alina ekintu kye mutalinategeera abasajja abaasoma kye batalina. Uganda bwe yatuuka Bobi Wine si ye musajja abadde atuukiridde okufuga eggwanga naye olw'okuba alina akabonero n'ebisaanizo era ye tawaaza emulisa ebizibu by'abo ababundabunda abadde asaanidde okufuga eggwanga era yensonga ki yalondebwa okubeera omukulembeze w'eggwanga. Bw'otunuulira Ssegirinya enfaanana n'ebintu by'azze akola bye bintu bye tusuubira mu basajja abaasoma naye tebabikola. This is why eno video ngikoledde buli muntu asekerera Ssegirinya nti teyasoma nti gwe tomanyi kyoyogerako. Olonda kye bayita okubeera a member of parliament bubeera buweereza. However olina okubaako n'okubuyigiriza obuyigirize bw'oba olina. Naye tusooke tudde ebbayi twebuuze baganda bange. Gwe omuntu nga yasoma oba alina obuyigirize nga wamulonda agende mu parliament naye nga takuteesezza tabaako kyakubitagamba tabaako talina mutima ogwo gwagala abantu akusingira omuntu ataasoma naye ng'asobola owuliriza ebizibu n'abigonjoola. Nze mbadde ngamba nti parliament siginaako buzibu naye bejjudde abataasoma naye nga bafaayo kuba parliament ogwo si mulimu okubeera memba parliament kyabalimu okumanya nti si mulimu obwo buweereza obuweereza obukuntana n'okubeera n'obuvunaanyizibwa bw'okubeera ng'oyamba abantu kino Ssegirinya mbasiba tugende mu parliament ya Uganda yonna kino nkibabuulira tugende mu parliament ya Uganda yenna ngenda kukwatya aba MP bonna nga bwe baliyo teri muntu alina mutima gwa Ssegirinya taliiyo abo bonna basoma basinga simanyi badokita balina zi PhD mugendeeko mu constituency zebatwala embeera ekyali yeemu bannakazadde b'eggwanga bafa nga bazaala amalwaliro mye enguudo ezibatwala newaabwe ku bijja we baziika mye but these people PhD holders. Nze mbadde ngamba okuweereza oba okutwala n'oyanjala ebizibu ebiruma abantu teweetaagawo nnyo obuyigirize bw'amaanyi. This is why yabagamba olina kubeera nawe 6 kokka. Lwaki waliwo kye bagamba nti olina kubeera wadde olina kuba na digiri okubeera MP? Lwaki babasaba digiri? Kuba buno obuweereza kintu kitono nnyo gwe okubeera eddoboozi okubeera omusajja asobola oyimirirawo nga nze Penge ne mbagamba nti all right ebizibu ebiruma Abannayuganda baba nkuba kyetizi ABCD. It doesn't necessarily mean n'okubeera n'obuyigize bw'amaanyi nnyo. Eddoboozi lyo libeera ddoboozi, guba mutima gw'abantu. Segirinya abaddewo nga Segirinya mulaba. Segirinya yatandika dda nga yita eddoboozi lya Kyebando. Segirinya alina been a richest man. Segirinya afunye bu endorsement okuva mu mikwano gye egiri mu America, bankuba kye bamuweereza obusente. Segirinya akutte obusente sente obwo nga tannafuuka ne wano waali nga kyali just road kansala, sente azigabanye n'abantu. I have seen Segirinya ng'akutte omulambo ng'agukutte mu mmotoka. Segirinya akolako video wano we namuyita, mwena mwagiraba, ng'akutte omulambo gw'omwana omukazi afiiridde omwana, mwana ng'omusajja yeeganye omwana. Segirinya n'aleera omulambo ogutwali gugwe n'aguvuga. Segirinya abadde alina kimotoka kye kyatula nga kitwala mirambo bakuyamba abakazi bazaala abaana. Bannange, omuntu ng'oyo bwengamba buno yeetaaga obuyigirize okutuusa ebirowoozo byaffe oba eddoboozi lyaffe. You have arrested a very innocent man, ate nga si yekka, n'abalala gye bali. Nakisinga okunsanyusa, Segirinya ye musajja abadde asiiba azunga ku buli memba wa parliament yenna abadde yeesimye kagundi kakaadi ka NUP, nga sinaabe basitukira ogenda kyalira Segirinya mu kkomera, ye nga sinaaba kyeboogerawo bonna basirise. There is something I don't understand about these people. Nalabye Hilderman, Hilderman nagundi yakoze ng'asazeeko zunguliyo nti tukubulya muganda yange, tuddamu nakubuuza mbu sibayi mu face ebiki. Nalabye oddamu Saida Madaada. We still stick on the point, brother. Bino bintu si byakugamba nti no principal yampa omulimu ngende simanye eri, I have to execute my duties, brother. Tubalaba gira emyaka mitono nnyo. People see mubadde mu bulaale bwammwe nga Segirinya akozesa data we. Segirinya update, Segirinya update, nga data wa Segirinya nakulabako kudda. Segirinya mulabe ku ziraale ze ng'agenda awoza, "This is Mr. Gundi," because ebitya ng'akozesa akugundi gundi bu data bwe. Have not seen you, Hilderman, oli mukusalako mpulira mukubuuza ebibuuzo otudde. I haven't even seen you make a sinalaba na statement gye eri strong about it. Tekikwetagisa genda kitala kubeera okukomera, naye vaamu eddoboozi, osituke malisa okoleka post oba okoleka video, eddoboozi ly'omwa. This on Bobi Wine fight for all these people bali mu kusitula bino ebintu. Tetulina emboozi zaffe gye tuzijja, tuzijja ku mitima, si byatuvegesa nti Bobi Wine told us this, he gave us this. Saida Madada, stick on the point here. Saida Madada, tova ku mulamwa, stick on the point here. Ayo bakugamba mbu activists are different from leaders. Let them suck their mother. Nga tebabyogera nga banoonya obululu, mbu the difference between a politician and a leader and an activist, so they're trying to undermine activists. Activist bo balinda bakola. Suck your mother. Liwola uno abaddamu ebyo mwena mwemanya abakoze post yonna bisomye mwalinga mbadde temusobola byogera, temunafuna bululu. Waki muze bipostinga bino? Sobe mufe activist tulina endowooza ndala nnyo nebalinda bere. Suck your mother. Ngwali tosobola kubyogera ng'onoonya obululu. Waki maze kulonda kulondebwa? Wandibyogedde luli ng'onoonya akalulu, obadde oli awo wenyande ngeri Kampala, ngwali tosobola kubyogera. Gwe muli awo mwena muli mubitiibwa, nze pulezidenti yaŋŋamba genda ye. Mulimba, muvegesa. Nabe ne gundi ali mu coachinga luzungu lwabadde asoma mu dictionary for almost 6 months, abadde atraininga just kubeera nga asobola okuaddressinga ka issue mu luzungu. Geoffrey Lutaaya ali yamiketa mannyo. Segiri yali wano kugundya temu. Sauda Madada, stick on the point ya tebaddamu kuvegesa nti ye Bobi Wine agamba bagamba it is okay except balimba. Stick on the point ya Saida Madada, tovaawo awo kubawo nnyo awo. Waki kati bata wali banaza okufunamu ensonyi sonyi bawoza fe simanyi Bobi Wine waba tuwadde omulimu tugukola, tebakulya sente. Sauda Madada, waki bavuddeyo kati nga tumaze obyogerako? Kubawo nnyo awo, balimba. Lutaaya naye ali eri ali muzira kikazi kye kino ekyendali, bali mu kwogera luzungu. Mulinga amazi mwenna. Sirina gwenkya nammwe. Komanyoko, mugere munope wa Bobi Wine nti mbogeddeko bamatako. Muli bunnanfuusi. Komanyoko. Segenya badde akoza iwundize wano nga siraba muntu akola statement y'amaanyi, mwakategeera nti no bamugize. Mulinga amazzi. Segenya badde akozesa simanyi data we wano ng'agenda atamba misapulets misapulets. Hilderman agenda simanye ye wammwe, simanye ye, simanye ye buwama nasiba ng'agira ati misapulets, nga sinalaba statement wakoze ero lya nani kati ebitiibwa bitiibwa kiri nani myaka giri etaano tuyinza obikwambula zino zenkuyekera next year nenkuyekera. Nze mmanyi, nze tombulya nga siyawo. Ndowooza walidde nnyo, wafunye nnyo sente. Sente meka zewakafuna? Ogenze mugyeyo obusuutisuuti n'obugattogatto obumuyinza okusalako. Abadde bambala ebigatto ebyowunyano mu studio, mulinga n'amazzi g'abannyamu. Todamu nakummanyiira nze, mumanyire buli bwactivist obwekisirusiru. Saida Madada, kubawo nnyo mutubuuzaabuuza bene bekisire nti Bobi Wine yampadde aŋŋambe. Mwe mugenda mukyaya abasajja, mugenda kyaya Bobi Wine abantu mmwe. Muloza fena fena tuli basiru. Muloza politics wakazigo otunamutambuliramu. Abannayuganda babalaba mukuba politics wakazigo mutandise otufuula abasiru. Mwe banyanzi muzuukuke bino ebintu byetulimbalimba mbu bakukutte bakututtewa obuzaabuza onoonya public sympathy. Omusajja analayira oba talayire. Bobi Wine n'emirimu gy'oku-executinga nga Bobi Wine oleeta bugundi bwo n'enseko omusajja yammwe gy'ananya enseko muzze mukubagana n'enseko kuva dda nyanzi nze I know nze I know you're businessman kuva dda gwe wasooka ne muto wo mu bya politics nkimanyi oli musajja wa NRM kuva dda obadde muntu wa NRM ebbanga ddene. So nze mmanyi mulina obukuusikuusi bwammwe ne Honorable Nsereko ebawoza Nsereko agenda kukutta Nsereko ng'akutta kuki yakkuba akalulu fulaati nze navayo ne ngamba n'okugamba no mu NUP ngamba gwe tosaanidde ebintu tebyali bya family because ebyo lwali simanyi nepotism simanyi bikoze bitya nga ti Museveni tugamba Museveni simanyi ate wali ali wano mutabani waali wano mutabani mwalese Bobi Wine agenda eka ku kaadi mwana ne mudda ebbali tetwagala kumanya ffe tulina family zaffe zandibadde zidda ebbali temuddamu tumanyi nze nasooka ne mbagamba Honorable Nyanzasu sit down because obadde mu byobufuzi ebbanga ddene lwaki ojja okukuutiza ku mutoowo. Bakuba akalulu totubuzaabuza oba bakubba bakubba bajoel ssenyonyi nga bawangula bashamim malende nga bawangula abala bonna bawangula tolina laaka kkiriza ebintu bibeeramu laaka don't divert us ojja n'obubozibozi wano omusayi bakukutte sayi bakuze ebiti bwe bweno ojja namutomeza mwana okola emboozi mbu ate gwe wagguddewo stop your focally twagala kumanya Museveni agenda kulayira oba tagenda kulayira leka Bobi Wine adde ku mulamu omutuufu gwe tuliko gwe tumusuubirako okubanga atulidinga tadde ku gwe muganda Museveni bakuyidde toddamu tubuzaabuza ebintu ebitulabako ebyo nga tubiraba batubulira buzi story nti bakubye ejjinja bakukoze biki. We are tired of that fuckery, man. Send to Kazigo politics. We are tired of that bullshit. Tukole politics so wekisiru. People are dying at the next place ngo down because how many people have died in Uganda? Abana babandi bafudde bade babouncing mutowo Bobi Wine bali bafa dda. Mujja ne politics bamwe mulwana ensere ku mutufuula abasiru. Muza tugenda kubeera tudda wano. Bobi Wine ogana mutomeza. Ojja n'ebibozibozi ebitakwatagana n'ebikisiru. Uganda yetunula, Uganda ngezi eraba. Mwana muteeka ebintu by'ekisirusiru ebyo. Mwongeza bu politics bw'ekiyungwe. Museveni alayire bata alayire. If not saba naye Uganda badde kubidda kutulinde emyaka emirala etaano. Simple as that. Ensi egenda mu maaso. Tubaddewo wano man. Ebbanga ddene tunaafiira kuno bw'ofiira onoobeera ku malaalo. Simple man. Mujja tujjamu omuntu mwana tetumufuula basiru. Ojja n'ebibozibozi bye ebyekisirusiru simanyi musenseeka kutta biki. Iwe ddiira man. Bano baddiira maani balera tufula basiru mwana abaana bamaani bafudde bafulanka emiti emiti egyali gigala baganda bo mwana mwe mudda mu politics wekisiru gwe tebakutta gwe tebakuba masasi ebibozi bibeera ebyo bibeera bya kisiru bankuze mwe bakuba emmotoka y'ejjinja imagine wayomba nti bakuba mmotoka y'ejjinja. But how many people are dying, man? Olaba ku bagonda ba Bobi Wine babakubye. Ddewa agabozi go mu politics aga ag'ekisiru. Tukateeka na mu Bobi Wine. Ebyo bisonga bimalirize eri ebbali. Tumanye Museveni agenda kuloba tagenda kulayira. Abantu bagende mu maaso n'obulamu mwana. Tukole tusiroza bagala kumanya Uganda etambula eta muve mu by'ekisiru ebyo. Abannayuganda tugenda baggula amaaso. Owumbawumba abantu. Waliwo abantu abafa Bobi Wine basiiba postinga tubalaba abaalaali. Negwe mutowo oleeta ebibuuzo ogenda mukubira bisimu ate mudali talina kyakukola mukasajja awo talina opostinga nga bw'omugambye. Oleeta agabozibozi g'ekisiru. Ezo emboozi zo n'enseko muzizze eri mwana toddamu tubuzaabuza mwe mwenna mwe ndibaddiira. Politics w'ekisirusiru abantu tumukooye eb'ekidongodongo mwana. Abannayuganda bafa bannange muzuukuke. Tebaddamu na bafuula basiru bano bayungwe mwana. Ugandans want to know omukulembeze analayira oba taalayire. Museveni anagenda maaso. As simple as that. Waliwo ebintu ebiri mu kamera nga mujja kubiraba muleme kwebuzaabuza. Muleme kwetwala sipiidi, muleme kwesala misinde. Twagala kumanya. Bobi nze sirina kye mubanja nga nze. Abadde tawaza gye tuli. Kati bisigadde gwasi omulimu ogusigadde gwaffe ffekka. Bwe tutuula nga batufuga. Bwe tuyimirira tebajja tufuga. Kiwedde. Naye omupolitisi w'ekisiru gwe mutandise okukola ebyo simanyi bakubye emmotoka y'ejjinja. Mbu ate guwagguddewo simanyi ne baku. Temuddamu tusiriwulyako naye bafula baddaali balidde abafulanka abafudde embiro zino zivita. Mukole ebintu ebitunywa tuziiza mwana. Bana abandi bafudde mwana mu politics abakazi babakubye amasasi mu politics ono w'ekiyungweyungwe ate mujja n'ebipolitics by'okwongezayo ebyekisiru ebyakazigozigo tukole tutya mwana mutufudde basiru ne Uganda si mwe mweka abagenda okubeera nga mulowooza mugenda tutegeerera tugiraba okusinga nammwe twagala ffenna nkyukakyuka politics muganda agenda kukoma ku kisanja kyanyu kya people power. Polisi agenda kweyongerayo mpaka twamujja ffe ku Besigye twamujja na Kawanga Ssemwogere kuva eddeni tumutambuza mpaka mubabe mu Ssebagala tumutwala mpaka mubabe tuwulali ne mu famire yamwe tumuleese tuwagira gwe Benyanzi olina omumanya bino ebintu nono ayinza okuva omukama natwetera to omuntu omulala politics bwatyo bwatambula takomye wano as long as Museveni tumujje mu buyinza politics agenda kutambulira ddala tukoye ebintu by'ekisiru. Nyanzi Nyanzi nabulaganda I don't like Nsereko I don't like him, he's a mafia. Nene uli agabozi mu nseko agenda kutta kuttangani. Okutta Uganda omuntu bagamba kinda kwete kinda kujja ku Facebook ogamba nti nagenda kutta. Someone can kill you mu Uganda in no minute. Ne mudashika mujja ne politics by'ekiyaye yaye ebintu bikoye kutukoye ebintu by'ekiyaye yaye mbijje mu politics mwana abantu mwera nsobba yonoona abantu batase abantu mutase nobajja mumala bamala mwesoobe mwana mukuba luyimba lumu this and this ne mulimbe tulabyeko abafudde mwana abaana b'abantu tebagenda kudda mwana. Gubadde ogenda genda mu parliament sente mekazi badde ogenda okubeera mu family zambo zakawoma gwenyanzi sente mekazi badde ogenda okubeera okuwona omwana eyafiirawo nga ayamba mutabani mutoowo Bobi Wine gwe bakatta oyo kanyama oyo simanyi ddaani badde ogenda kuwayo sente meka gwenyanzi how much money zebadde ogenda okuwaayo tubulina kuzirya wekka mwana abaana b'amandi bafudde ebyekisiru ebyekisiru family zabwe debwe bwe agenda zigamba gwe oli wano ozajja politics wemmana tufuula abayungwe mwana ebikidongodongo eyo nsereko wakutta kutta kuki abantu banyiivu bayiyewo emirimu abaana baabwe bafudde kiggwa oba tekiggwa nga tulinda omwaka omulala mwana mirimu tesibyakudda awo nedda sebo kiggwa oba tekiggwa katugenda teeka programu kiggwa oba tekiggwa obulamu bugende mu maaso tetuba banja Tetubabanja, ani abanja, ani abanja Bobi Wine wano? Ku myaka gy'emito from nowhere akoze kyatasobola kyoba kimusubira mwakikoze. Ebisigadde bibadde kuffe. Tetukuba banja, naye toyongera politics wa kazigo gwe nyanza. Leka omusajja yeewummuze oba agenda mu vacation na mukazi agende. Bobi Wine oba ogenda somesa ekirizi Island genda owummule. Kola kyokola kyonna kyonna okoze omulimu gwo owo tujja kusomako. Tuli kusomako taata otuwikudde amaaso otumaze kikyo. Sikubanja rasi. Naye ebyo biganda bwe mukulu we batase okubuzabuza ebyokutomeza. Saida Madada kubawonya otaddamu kutiisa. Tewali mukungu wa Nup Saida Madada agenda kukanga. Akukanga ngani awo mbasimanyi embozi ezo. Egyo emyaka giri etaano baida mansolo bayige tubajjayo with no time. Bo bafunye mulimu. Abadde akola mulimu ki? Osobola okumukuba buli mwaka ne mmulirako kasooli. Who do you call activist gwe Shamim Malende? Activist. Good. Nga wabadde obadde muwombeefu wano nga kiseera nyanza obadde okisaba kikwesimbyeyo. This is why nze njogera mutagala kumanya. Ne bagamba mu by'okwekalakaasa ebintu ebimu waliwo omuntu wasinga. Ebintu ebimu temwasobola kubyogera wano nga munoonya obulu kati mutandise okuleeta muno Geoffrey Lutaaya. He's a so Geoffrey Lutaaya here making comments mbu azogera luzungu. Abaana b'abandi babakidnapinze mu maka ebya ddala. Muggo guli okidnap ate n'odduka ne batwalamu gundi firimu zino eza John Rembo ugly shit. Nze nkole vidiyo mbu simanyi mbu gundi afudde mbu James muteke gundi ku gundi mbu simanyi wengiteeka gundi ku pressure mbu simanyi mbu nga bamugjayo. Gavumenti eno mugiraba bannange gye mwagala okulwanisa oba gye tulwanisa si ye basiru bokka, mulimu ategeerera kawenkene ba Museveni ababuulira amagezi ebyokukola. Munze kati mukumya ebyoto ebyo byonna mubikole ne mweyokyesa ffe twabikolakola ne batukubira essimu ne tubika. Mbabazi yatukubirako essimu ne Kakensa ne tudimandinga omusajja bamuyitanga Aine. Aine yatuleetera obuzibu ne batwokyesa Aine n'avayo ne tuswala. Lupuli si asobola kumukola mu hey, tutadde gavumenti twadde gavumenti ku gundi twabwe wanta Aine wanta Aine. Aine yakomawo nga alina akuziza n'ekirevanyi gy'abadde ku nkoko. Aine yakomawo opolitisi w'akazigo tesimusobola oyo. Mugende mumulye bano bawammana abasobola okuza ebyo sibikola ebyo ebyekiyongo ebyo sibikola ebyo sibikola era siribikola mbunze simanyi mbu disimani mbu nyiruba mu biro James mu biro James waki mbiga atanna yali yakomyewo omusajja awo mulamu ettama anyirira ettama ne bamuzigamba okwanze oh, nagize bambi musajja ati bamutaddeko omusango gw'emmundu bambi ng'omanyi Uganda ebowise nga bateekako ba Nubian busesi kirungi kubika muntu mulamu mboteke gavumenti ku pressure kuti waliwo abafudde mwalali otasobola kuzza singa twali tusobola okukuma ebyo twalikumidde ebyoto abantu bameka be basse tukume ekyoto kya Kirumira dde tukume ekyagundi adde kyayali avuga Bobi Wine tukume ekya simanyi ono gwe bakatta simanyi omuwala Aisha tunakuma ebyoto bimeka. Let us talk about the real issues. Talk about the real issues. Ate no gamba buli bwe natandika video z'okubeera nga ndi kuwana ngenda kubeera okukukuta wano. Bagenda kukuta so and so zira bugenda tandika okukuta. Okukutira ddala ng'abantu mbabuusa amazima. Nze ndi switch ntandika okwogera amazima. Bagamba nti ye agenda kyagenda okugamba abantu ngeri bamubatandika okukuta. Nze ntalimira kwala limanyi politics akoma kumu. Politics agenda kweyongerayo. Tubaddewo ate nga kyagenda mu maaso. Don't start your drama here nti Nsereko agenda kukutta kutta kuki? Gwenga akutta wina ki? Nsereko akutta kuki? Tulemera ku politics owa kituufu gwe tuwulira nti jjajjaffe twagala abeere mu nsi entuufu entebenkevu. Ebyo muwoza ebyo mwagala mulina bye mwagala mu gavumenti, temuddamu kutusiriwalirako wano. What is the way forward if there is no forward? Gwe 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 Uganda yiyo. And I speak right as I speak right now, waliwo nali mu kubeera nga bali mu sex beegadanga. Abaana b'abandi bafa ate nga bafudde ebya firimu ebya ddala. Nze wasinga okunnuma, ewasinga okunnuma, abaana b'abandi bafudde ebya ddala. Nze nja kufiira ku mazima ebya ddala ebitali bya saayansi. Sijja kudda mu kasofa kange kano akayikiya ndegese ebyekifaka. Sijja kukuwa biboziboozi, just go. Nja kukubuulira amazima nti ku ground waliwo abaana abandi abatasomose, abatasobodde kulugira bamukisa, abasobodde owandiwako eddusu ne badda, naye ate abo abatasobodde kudda. Nyanze no video ebaddeyo nkulabula kenziramu okuddamu okuwulira nga oli mukudivertinga Bobi Wine, oyagala kumutomeza, oleeta ebibozibozi ate omwokyesa okulira gavumenti, ate oyagala kwokyesa mutoowo okulira gavumenti. Obadde muntu wa NRM, kati okola ebibozibozi Bobi Wine ko Bobi Wine. Of course has to feel sympathy for you, kuba gwe biba omubuulidde ebifirimu firimu n'okubasaba n'ogenda ate mukazi ebibozibozi toddamu kwalayininga ebibozi bitakwatagana. Nze ndi NUP, toddamu kunsiriwaza nze siriwaza enkuyanja nti tebakukwata biki abaguli ba Bobi. And if you see Bobi Wine not posting something, that's why nagana okwogera ku Mubiru James. If you see the Bobi Wine bya postings, then there's something wrong. Let others post. Nze nsooka okulaba Bobi Wine ekintu oba kiwandiseko bino bibuuza rest in peace, rest in peace. Bobi Wine watakipostinga, sijja kubeera mu nkuyanja y'abatomera. You go and put the government on pressure, but I will not put the government on pressure in that kind of manner. Seeko yampadde sente, seeka mpe sente mmeka? Nze nayekererawo Nyanzi ng'agenda kwesimba naye bagamba otuba nga tuwanisa bino gundi bawo bonna besimba ku Bobi Wine eyo that family. Bobi Wine bamanya nti Bobi Wine kati etawaza tebateeka okufuna obufofofo family bano. Big up to Mickey Wine Banjo man, abata John abatali mu politics ebyo akiyayeyaye neyawe n'akomawo ne bakuba akalulu. Weebale kunayagala nnyo, sanyuka nnyo yawe oleme kuyingirawo. Lwaki? Wait, wait, omwana baba nga bazaala omwana ng'agenda okubbulula ekika, muleke akibbula agende mu parliament alibasika luvannyuma, agende mu gavumenti alibasika luvannyuma nnyo. Mwena mujja muzinga emikiri emeka kuba muto wammwe alina ekyo kyatandise ekyamaanyi. Tetubyagala ebyo. Bobi Wine ekyo ekintu akivumirira, naye talina choice okuba timwali mumwesimbe, mwali muyinza n'omuloga basajja mmwe. And you know abanata Bobi Wine asi ali mu mmwe. This is, if I was a propagandist, nze mbabuulira ekintu kino, anatta Bobi Wine ali mu NUP to the current bamulabye dda. If Bobi Wine bagenda kumutta, balina okumuwa obutwa gwe balina okuyitamu ali mu NUP. Kino nkibabuulira. Anatta Bobi Wine ali mu NUP, amuli ku lusegere. Yola ngambe rest in peace comrades. Abantu bafudde, muve ku video video buno bino bemudda ntwogere byekiyungwe. Mu bantu bafuulira ddala Uganda. Abantu bafudde, abaana b'abandi bannakazadde baziisa abaana. Mbonsibira mbateze nenzigulirawo nina pisita ebibozibozi obadde okulira gavumenti for a long time. Tadamuza kumulya biwozibozi byebyo bya kiyungweyungwe ebyo. This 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 temuddamu kumbulya ebibuuzi byammwe bya kisirusiru. Politics ajja kubeera utatandise kugula omulembe era ajja kujjawo ne muguje gujja. Tujja kubeera mu politics paka politics. Temujja mutusiiwa kati wana ajjawo ate omulanga bamuyita tugambe kale kati kati singa Bobi Wine agamba sigenda kuddamu kwesimbawo, Museveni singa ayagala kwesimbawo, mugenda gamba togenda kuddamu kuwagirawo omuntu yina okuba Bobi Wine takomyewo. Uganda has to move on. Temutubuzaabuza. Mwe mulina amaanyi agasindika Uganda maaso, era Uganda ejja kubeera wano. Save this video, it is current. Ani gwe mumanyiira wa Uganda will move on. Abamu abivudde nako dda. Uganda will move on, mark my words. Muve mu kazigo. Uganda will move on. Waliwo nga yangamba mulonga tebagizimba leero, bakyagizimba kati. Magwemanya guno semusingi tebannatandika kuzimba. Tuli kuloma tuzimba, n'omusingi egunnaggwa, tuli mu kuzimba. Kale kati twali tuli mu kuzimba, kitegeeza politics.